I have been informed that the corrupt and brutal government of South Sudan has banned the citizens from accessing the internet. If these restrictions are not lifted within 24 hours, I will issue an arrest warrant for dictator Salva Kiir, Benjamin Bold-Mel, and SPLM Secretary General Peter Lamboth. Additionally, the United States will freeze all assets illegally acquired by Benjamin Bold-Mel and impose further sanctions on the government of South Sudan. But dictators bonna bwetwogerera akadde kano yabalula esiridde oyo mukulembeze w'eggwanga lya United States of America amanyikiddwa nga DJT Donald John Trump, mukulembeze wa 47 wabula nga yakatuula mu ntebe yatandikiddewo okufuukira ba dictators bonna naddala abali ku lukalu lw'omwana w'omuddugavu akayinja. Era yatandikidde ku mukulu amanyikiddwa nga Salva Kiir ne Yabiti. Omukulu ono ye mukulembeze w'eggwanga lya South Sudan era ye mukulembeze yasooka era akyaliko. South Sudan ly'eggwanga etto mu nsi yonna eriri ku likodi liri mu myaka nga 13 guli bwe gutyo kuba lyatandikawo ennaku z'omwezi zaalinga 9 omwezi ogwa July omwaka gwa 2011 era lwe lunaku lwe bakuza amazaalibwa oba independent yaabwe okwekutula ku Sudaani eyawamu. Okwekutula waliwo akalulu ka referendum era bwe bava mu kalulu abantu 98 n'obutundutundu nga 8 naddala abali mu maserengeta ne bakkiriziganya ne bagamba nti katwekutule ku ggwanga erya Sudaani. Kati ne bajawulamu eyikyemanga neefuuka South ey'engulu neefuuka North. Era obudde obwo omukulu Salva Kiir yali akola nga vice president, so omusajja w'amaanyi nnyo mu ggwanga eryo. Ennaku z'omwezi zaabadde 23 omwezi ogwa January gavumenti ya South Sudan ng'eyita mu kakiiko akakwasaganya eby'empuliziganya akamanyikiddwa nga National Communication Authority akakulembera omukulu amanyikiddwa nga Napoleon Adoki Gai baavaayo ne bawera Facebook ne TikTok ne bagamba tugenda mala ennaku 9 z'emyezi 3 nga Facebook ne TikTok tebikola mu ggwanga eri. Ekyaviirako waliwo obutambi obwakwata ne bitandika osaasaanyizibwa ku mutimbagano ne buviirako abavubuka otandika okwekalakasa mu ggwanga lya Sudaani ne batandika okunyaga n'okubba. Obulumbaganyi buno bwe balaga bwali mu state emanyikiddwa nga El Gazela, abantu battiŋŋana nga balumbagana, so ne butandika osaasaana ku mutimbagano, abavubuka ne batandika okwekumamu omuliro ne batandika okwekalakasa nga abamu bagamba Salva Kiir ayabulire entebe abaviire. So ab'ebyokwerinda bo bagamba kino ekintu bakikola kugezaako kulaba nga bakuuma eddembe ery'eggwanga lino. South Sudan gwatalimanyi ligamu ku mawanga Yesu kugambye etto naye lirimu ku ggwanga erisinga okuba eryavu ate lirimu n'abantu abatono to the extent osobola otambula okuva ku booda ya Uganda n'otambula ku district esokera ddala emanyikiddwa nga Nimone paka Juba nga tosanze kibuga ky'amaanyi wabula ng'oyita mu ddungu nga mu ddungu mulimu stopovers abannamagye bokka bakuba oluseke enguzi bagirya misana ttuku. Waliwo n'ebifo wakati wa Juba nga tonatuuka katale k'Abannayuganda nga wakava Nimone waliwo ekibangirizi kiwanvu nnyo ekitalimu bantu we waali olutalo era waliwo n'ebifo bye baagazeetinga nga tokkirizibwa na bisaalimbirayo kigambibwa eryo landmines ne bomu ezikyali mu ttaka. Salva Kiir nga bamaze okuwera omutimbagano nga baguggyeko naddala Facebook ne TikTok, omukulembeze Donald Trump nga yakalayira yasooka nazzaako TikTok mu ggwanga lya America bwe yamala naawa essaawa 24 lwe lunaku lumu nga Salva Kiir n'abakulembeze be bazizzaako internet. Yavaayo n'akola akatambi n'agamba nti gavumenti ya South Sudan yavuddeyo ne denyinga bannansi okwaccessinga internet n'agamba mbawadde essaawa 24 yamuyisa na dictator Salva Kiir essaawa 24 ozzeeko internet bw'otagizzaako ngenda kuddira sanctions nzikube kuggwe kennyini nziteeke ne ku bakulembeze ng'abamu okuliakulira amagye amanyikiddwa nga Lieutenant General Abdel Fattah al-Burhan babakube sanctions
n'okufreezinga ebyobugagga bye balina ebweru wa South Sudan naddala nga baabifuna mu makubo agatali malungamu. Si ekyo kyokka amuteekeko ne arrest warrant nti we bamulabirako bepaba akwatibwe atwalibwe avunaanibwe ng'amuwadde essaawa 24. Yabadde tagenda kukoma ku ekyo, yabadde agenda kuteeka ban oba sanction ku gavumenti ya South Sudan waba atadde ku officials bonna nga teryakkirizibwa kutaayaaya kufuluma ggwanga lye. I have been informed that the corrupt and brutal government of South Sudan has banned the citizens from accessing the internet. If these restrictions are not lifted within 24 hours, I will issue an arrest warrant for dictator Salva Kiir, Benjamin Bold-Mel, and SPLM Secretary General Peter Lamboth. Additionally, the United States will freeze all assets illegally acquired by Benjamin Bold-Mel and impose further sanctions on the government of South Sudan. Bino we byagudde mu matu g'abakulembeze mu ggwanga erya South Sudan badduse bunnambiro nnyo ne bazzaako internet. Ekiragiro kino baakiyisanga ennaku z'omwezi 23 kyabatwalidde ennaku 5 zokka nga internet bagizizzaako. Oyo gwe bayita Donald Trump yabawadde essaawa 24 n'abagamba ngenda kuteekako arrest warrant. Donald Trump obukulembeze bwe obwa buno obwa 47 president wa America bwa mulundi gwakubiri kitegeeza kye kisanja kye takkirizibwa kuddamu kwesimbawo. Muna Republican ono agenda kwegenderezebwa nnyo era tumuteekeko amaaso nti alina decisions zaasalawo ng'ayagala leka legacy nga talina kye yeeguya nti bamugenda kumulonda nga teyeeguya. Mwalaba yatandikirawo okujja ssente mu World Health Organization nga ssente zino mu mawanga gye gagenda zikozesebwa bubi, ziriibwa enguzi, bazibba ssente ezo ne bazikozesa okutulugunya bannansi. N'azisalako n'agamba takyateeka nsimbi mu World Health Organization. Obuyambi obugenda mu mawanga ag'enjawulo n'abusalako n'aleka ensi 3 zokka okuli Butuluuki, Turkey, n'alekako Misiri, Egypt ne eggwanga erimanyikiddwa nga Israel. Gokka ge yalese. So Donald Trump mukambwe nnyo era ba dictator wenjogerera kati buli dictator gwomanyi oba wansi oba si wansi omutima guli ku mutwe. Recent reports from Uganda highlight an alarming trend: disappearances and abductions targeting the youth. Let me be clear, no government should ever silence its youth or subject them to fear and oppression. This is not leadership. The world is watching. The youth of Uganda deserve peace, freedom, and a government that listens to them. You are the change makers, the dreamers who will shape the future of your country. Today, as we celebrate democracy, I want to take a moment to acknowledge a special guest who traveled all the way from Kenya to join us during this historic occasion. The former Deputy President of Kenya, Rigathi, is a man of great integrity and vision, has graced us with his presence. However, I must address a troubling matter. Recent reports from Uganda highlight an alarming trend: disappearances and abductions targeting the youth. Let me be clear, no government should ever silence its youth or subject them to fear and oppression. This is not leadership. The world is watching. The youth of Uganda deserve peace, freedom, and a government that listens to them. You are the change makers, the dreamers who will shape the future of your country. Bwe yatuuse ku ggwanga lyatusu Uganda n'agamba abadde ajja alaba ng'abavubuka b'eggwanga lyatu Uganda bakwatibwa ne babuzibwawo ne bakubwa sinakindi n'okuttibwa. N'avaayo n'alabula n'agamba bekikwata simanyi bekikwatako ekituuka mu ggwanga lyatu Uganda, simanyi ani avunaanyizibwa ku ekyo, naye Trump yalabudde nti bunnambiro bandikolawo ekiddako era katambi ngenda kakuwa. N'agamba abavubuka balina okwexercisinga duties zaabwe kuba yenkyukakyuka era abavubuka be bazimba eggwanga. Donald Trump mukambwe nnyo yalabudde eggwanga lyatu Uganda nti saawa yonna bandikolawo akatiisa. South Sudan yo bagirazeeko era omukulembeze Salva Kiir
Meyadit ali ku bunkenke kisajja sawa yonna kimuteekako arrest warrant gwe bayita Donald Trump. So byonna tugenda kuba tubikuwa. Uganda nammwe balabudde muwamba ne musiba kosa n'okutta mbu abavubuka. So Donald Trump yabagambye mweddeko kata ngenda kakuzanyira sinakindi yebujja mujja wulira wakati sanzo omwana soda twakomyewo mu nkola mpya ogenda kukola kimu kusubscribinga bisigadde obinkwase nja kubambi kutuusaako. Export TV to the world.